Byebyoka. Byebyoka byagala. Byebyoka mukama wange. Okay. Good. Kale. Mukama wange ngende kula kale. Akano akyogera kalimisa muliro. Mukama wange sinza kuwalana mwana. Mu kyokusa kyenda bimuzeyi wala n'omwana. Sisobola kumuwalana n'omuntu. Kuba eriyo bujje. Bujje lwakyuliisa bubi. Ati kakati mukama wange mbadde nsaba ontegere. Olaba muzeyi amalugo bye gaviira awo. Sisobola kati omwana ogenda mulunga kusero gikiraga. Kakati mbadde nsaba bintu ntegere. Nzo kusinziira nali nkola mu toilet sibe kyali. Tombuuza ekyo nkimanyi bulungi. Kati nenfa. Tugenze kujja n'obuye. Nze nkujjeeyo. Kati ennyambala yakola kiyakyuka. Ne kusinziira ku kifaananyi kya hoteri yaffe eno. Tuyinza kwambala bulungi tulabike bulungi. Naye omwana omugamba okwambala uniform tayagala kwambala uniform. Kyova togamba nti mugobe. Ati kakati bwamba Zulu. Tawuliza ky'omugamba. Nawe nkugobe. Nati nze njagala ekifaananyi kyaffe kya hoteri kyebike bulungi. Nengezaako okumulambika obulungi mwatakkiriza. Tevulanga nti wabanga tasobodde okukola ebyatambula tuviira agende. Siwe bakola. Siwe bakola. Nekyengenda okusaba kiri kimu. Kola ekyakuleeta wano. Sigwe supervisor. Okay. Tegede? Nkola emirimu gyawe. Kola emirimu gyo. Fa ku mudaala gwo. Ebyo bikola bulungi. Ebyange bitambula bulungi. Okakasa? Okakasa? Olina bizinesi eno gy'oli olese wano ng'erimu amagezi nti eno yerambula. Ndeeta. Kati waliwo aba birthday wano. Ine na bunzi mbalizi. Bamba ndio bali mu banga bayungweza white. Ese mbalizi. Koma nkola. Nkola gatala bulungi. Kale mukama wange. Bakubantu. Nkitegede mukama. Fa ku mudaala kale mukama wange. Tunaddamu. Chichi. Owomye. Nkamiro bina. Yoyo sadala. Nkamiro bina. Si subiri bikali. Onda owomye abakanyama. Doke. Aba. Chibi. Simwaga. Ati simwaga. Tayina kye yali akoze nekindeeta kamwenyu mwe. Lepunu achikoze choka bachimbe yakoze bintu erisi ete kampiti zikando ndi atenze ekyokunyuma ate ekyonze ate sikimalaako na budde bungi kubanza okuva buto mama wange yaŋŋamba nze nakulira mu ngalo z'abantu nnyingi nga buli omwandera nga bakulirako nga kulira lwaki obugoye bwe banyambaza nga bunyumira nga bukufiitinga naye nakalo kiviri kyakoze sinaba kutegeera andi kati olaba kawabere ku gate era olyansangawo olulaba kino ng'ategeera asikali naye ate ng'atunula eno ng'ate kugamba njagala mbuzeebuze njagala kusikanye oli bansanga eno buli wansanga mba njaawo njagala onyonyere bulungi buli wamu onoojaawo naye n'emifuumu yakuwadde yaki gye ngenda okukoleranga era naawe anyumiza gwakowa olaba mwendi bengera naye bengera siganye yeyogerera naye siganye olina ebintu biwaŋŋamba byokola kuba okola bwona kuli situula wamu ekisooka oli situula wamu kyoba omanya oli asikaali kakati asikaali ate ng'oyambadde yunifoomu eno engatto girabe nebatuule ate obutula naye oli asikaali mu mazzi amazzi gati omuntu agenda mu mazzi ayambala ovulu kakati ng'oyambadde engoye zino ate ogende mu mazzi masannyalaze ebintu byeyo kakati nze bwe mba nkulaba olina kubeera weyita waitress nga bakuyita jangu otuwa akamere kati yunifoomu eyo gye gikuweesezza kati byonna babikuggyeko kiviiri ayina kyabala kikulu manyi mugezi ategeera kati ayina bwayagala okukusika akuggyeyo kati akutadde eno waitress genda gabamere mugezi nnyo kati omuntu akola kwona kuli kati n'asalawo n'akwawulira ddala
Toyina kujja gamba nti ati nze ndi w'amazzi ndi w'amasannyalaze ndi asikaali no oli wa mmere kyabala omugezire naye neebuuza kivi lava agijja wayo ayi mune bw'oyogedde mpuli yetandise okuntama oli waitress mugenze tosamusinza bwongo ate bw'aba yeeyita bwongo ayi nange ndi bwongo ndi bwongo bwokka sikulimba anti akufumbira ey'omutwe omufumbira yabigere nimweka yifu katandika waitress ekyamazima sigenda kusobola kuyamba kwanze nze ndi nnyo mu cleaning eno mu service sijjaayo mpozi nga nfunye gwe nkuyitira ali mu service naakuyamba Pozi gwani? nze Oscar. Sola kubeera mbega wange? Asaakola bintu bingi wedde nkola eri mutoyi obuzigo si nti buli bubiri obuzigo bungi nokyusa toilet paper ntekeyo obuwowo sabuuni ebyambega sijja bisobola ne kanfune gwe nkuyitira wano. Yes, please. How are you? Okay, and you? Do you know my name? Do you know my name? Sorry? Do you know my name? Why must I know your name? Like, what is the essence of me knowing you? Rachimba netago kumanya nga toli customer. Bade manyo mpise, ngo ina choyagala ila ne menu zena yenga manyi customer is serious. Aina choyagala okudawe. No, there is no need of being so friendly on the job because if you're not someone who needs my service, why would I just be? You mean I'm supposed to move with my teeth on top because someone is calling me? I know you, yes, like you have a fling with. Well, no, is it Chris? So, kale kaka. Sugende mpola. Chemba demboza. Omanyi nkolagana ki? Yabo tumalira budde ndi ku mulimu yange oba ina kyombuza mbuuza ngende. Kyembadde mbuuza. Like, omanyi nkolagana ki eriwo eri omwami wange n'akawala kano ke bayita Jackie? Are you serious? Yeah. Like, are you listening to yourself? Ebintu byombuza osose n'obirowoozaako bulungi. Nkolagana ki eriwo ne Jackie omumanyi? Oli mukozi ono mukozesa. That is all. What did you expect? Wait. Tongamba mbolowooza Jackie ayagala bbaawo. Yes, ayagala bbaawo nkuba mbiwulidde ate ebimu biraki. Mukazi wa kikumazeeko emirembe. Neweezinga wano bw'oti. Okwegamba gojja ku mulimu gwa bbaawo to spy. FBI oba CMI. Oza kulaba atambula nani ayogera nani kwegamba byayogera ne bbaawo aba amwagala. Excuse me. There is nothing we need from your husband. You know, bwe tujja ku mirimu temulowooza nti omanyi mwe bakyala b'ababoosi baffe mulina nnyo olugezigezi. Muba mulowooza buli muwala ayogera ne boosi yamwe ne boosi ne bbaawo oba buli muwala atute order mu office ya bbaawo aba amwagala. Tulina kye tumwagaza bbaawo. One, ekisooka he is just oba nkugambye ntya kiringa ngo nangamba nti nze mwagala bbaawo mumpi owange muwanvu. We have people who look good. Abasajja balabika bulungi tutera ono kakikyawo. Linda akere tetunagenda. Nyina okukakasa kyolooza buli muwala akola mu restaurant wa buli muwala akola mu hotel mwe bawo abaze mu gym wabaze mu sauna kati ffe tulina obuzibu nti bawo yatukozesa olowooza tumwagala kalungi kyakamuliko. You don't utilize in the hands of the beholder. Wezi okulowooza bawo mulungi nnyo nga kunze ndaba kimenge aliyeni. Wezi okuba olaba he has some good teeth and nice dental film langa ndaba amanyo gagerekana. Ekisooka bawo alina omutwe omunene nze owange alina omutwe mutono. Bawo wange alabika bulungi is presentable agenda na workingako out mu gym nazimba omulimu maso nezimba wapenga owa alinga kati alituhumit me concern yenna alebera bulebezi amatama ganene.
oyinza ogamba alya yeast maybe nebizimba olukusa omugaati ye bawo bwafana kati gujano tandika tukuba bawo someone loves your husband please put some respect on us mulekao tuyisamu amaaso sebuli muntu akola mu restaurant oba mu hotel ye banange understand erabi kugamba buli muwala omulungi anakola munonga yagala bawo sort yourself tell your man tell your dog if you cannot do not disorganize us no sense omuwala muyise mweyitidde mukulu nze buli lwompitanga yitanga mu bwangu gwe kennyini okimanyi nti situula emirimu buli department yenjagala bakwagala eri badde eno erinnya amadaala eri nze njagala nkubuulire olunaku ngenda okwebaka wano kentambula wano ndabika mba mu mayiro nga 5 mwezi va muno dda muno nova mu kizimbe kiri nodda mu kiro walampa amadaala wali awa oba olunaku mpitawo mirundi emeka nze oyo mu sawuna genda mu jimu gendako mu kiwu sookolimbe ogendako ne mu sawuna ate lwaki tekisoboka sawuna nyina okugendayo ne mu jimu nyina okugendayo ne mu jimu ogendayo kati mba kubanga sigendayo naali badde n'ennyama eno naye mulimu ebintu byoyogera ng'olimba ngenda nensitulamu omuntu agenda mu jimu tesobola kuba na lubuto ng'olwolina ate lubuto lwe lusitule beera babikola beera babikola ebijjo kakati ensonga ekunnoonyesaamu akaana kano kosiko kajjukira bulungi olunaku lwe kajja waneeno kakwogerako oli musiiwuufu ofaanana bubi oyina empisa embi osiko oyo nzijukira twali babiri nze naye fekka nosika kati ebigambo ebyo gwataaliwo wabitegeera otya kuba yabigamba nze naye ti weerabidde nti enkejje enfu esingendamu okulaya ebigambo ebyo byatambula dda era buli omu abimanyi sitaafu yonna ekisinga okwewuunyisa ne bakasitooma wane bakyakuyita omusiiwuufu wabajjukira biri wajja wano ng'okyali musiiwuufu erinnya ne likala babimanyi nga byatambula babitegeera naye kati osika ye mupya mu kifo kino abeera atya ng'amanyi ne hisitole wange nga bwe nali omusiiwuufu bwe nali ndabika obubi era bwe abantu bampita eryo kitegeeza gwe wamutuma anvume ate ng'era yakyogera nti Ssemwanga yantumye kati ensonga nnyini ebadde kunnoonyesa eyo oddemu nvume nkusaba twegatte abantu abo babiri akaana ako tukagobe kava ono mu wooteri katambule kagenda kalina empisa embi tekalina gwe kawa kitiibwa buli kimu kyonna kakyeyingizaamu keefuulako ekitalo olw'okuba nti kaana kato kagala n'emirimu gy'abantu gyonna gyonna kakiwambe kakikola komaawo wennyini ekyo tekigenda kukola era sikiriimu nze nasooka okutaanuula olutalo olw'okusiguukulula akaana ako wano nze kanyini nenkutemyako negamba omwana oyo tumugobe wano nze nga mmaze omulaba n'ogaana n'okadifendinga n'okawolereza era tewakomaawo n'ombuulira n'ekyama kyo nti akaana ako gw'okazaala onzise nedda ssebo kati raba nebikugamba netta kati tiri atagenda kukimanya nagamba nkulayirira omwana sinze muzaala simanyi gyabeera simanyi gye yava yiye jjaki okutuuka ate nze muzaala mumanyiiko sibikugamba nga koze sibimanyi tofaayo kakati kantandike okubuulira buli muntu kabeere kiraya nti ajja wano nja mubuulira nti oyo akola mu toilet kitaawe ye yasookayo obusungu bona okozesa bwaki kyonfuula omwana ofaaki kakati n'ekirala abaana obasimidde musinki gwe wali mu toilet myaka 42 era kyogera lunyi omwana omutadde mu toilet kitegeeza n'abazzukulu bonna toilet gwe gy'obalaze kati kambuulire ensi yonna n'omwana nyamba kwegayidde nyamba kikola kulwa bulungi bwa mwana oli muntu mukulu obeere n'emmizi sirina mizi
Ogambye ki? Sirina mmisi. Okay. Kati ngabo ke toyina mmisi. Kati nange endagano gye twakula naawe. Nti kya akafeche. Kati nange kivuddewo. Atakuleke tomulekera. Ayi kati nange ngira kwatula ebibyo nti toyina kyomanyi. Ebyamasenze toyina kyo bimanyiko, omanyi kujjako bujja balubula kugiteekako. Ebyamazzi weefula yeekwasa kwasa ngira kubyogera. Byogere fena batugobe. Kati nabwo nebyo nganga byogera. Atenze nkyalina mwana muto nsobola okufuna awala. Aliwa. Kali bobanga oli oboga. Ali mu bosokonyose. Jabbaga. Ni musijja mukulu mwakula mutya. Kutesa kusilikira ko kyama. Kati lwaki obadde onnimbisa? Kati oyogera byaki? Sirika kyo kigwe kiyite. Kale tukagomeka foko tambuleka gente. Talina gyalaga. Ekyo kyo kisazeemu. Alina kubeerawo waneeno. Naye wonna wonyiiriza nga mbyogera nti gwe okazaala. Kati sirika. Ate n'okufaanagana mwafaanagana. Ekyo simanyi kyogenda kikolera. Kubeera oli bwakulaba. Alabira ddala gwe lwakuba kale olinamu embugubugu zino. Lwakuba okaddiye. Era otandise era okyalumiriza. Kivyo bajja n'olwenza n'okutuwulira. Tuliwo babiri. Ate babiri tomanya ebisenge byogera birumika. Ogera okakananga. Bye mwayogera abadde. Kalina maama waako. Lwaki kaamala kyali. Lwaki kaafaanana gwe? Ate omwana okumufaanana musango. Wakatta omanyi bw'ofaanana. Kati nakobe kali kulekereza kagenda kubeera bwe kati. Kati bw'ozaala omwana toyagala kufaanane. Kati buli lw'ozaala omwana alina okufaanana. Nojja ekifaananyi kyo kyennyini. Kati nze ate bwe mba nga nze gwe ate saali agadde mwana nga nfaanana. Lwaki? Omanyi bw'ofaanana? Wena olimu emiziziko wena olinamu egunju. Nitulaba nti totegeera. Nze gwolaba nali mulungi kaalaala. Nga banfukako amaziri bagenda nga nevubuka nvuumuulwa. Ntunulira kyamawa. Okulundira oli kiki kyoli? Kakati wenfaananidde benti kugina emyaka. Kakati gwe tunuulire. Ogamba mbu oli mwana muto. Kati olwo bw'onookula n'ojja gye ndi ogenda kufaanana otya? Sijja tuuka. Ani? Nja kufuna wempetera nemetuuka gy'oli. Omugongo. Gugwo. Gulinga omutego. Nga nange ntuuka eyo nga ntandika nti ntambula nti sijja tuuka. Bino bye byabadde. Ye mukama wange. Buzabuza njagala obeere mukozi bulungi. Nga bulijjo mukama wange. Omanyi oyo amanyi okusumbula abantu. Mukama wange. Okay. Omaliriza mangu. Yes, sir. Excuse me. Banange, how are you? Oyembadde ndudde okulaba. Banaye Madam Lydia, you guys, that is my boss. Mulabika bulungi mwena. You know, at some point I got so jealous. I was like, we bale mulabira mukama waffe alabika bulungi akwegamba he's just so late. Naye alabika bulungi. Ffenna twelabirira. Tolaba wenfaanana. Anfaako nange mufaako. Ekyo kituufu nnyo ate era kiri obvious. Omanyi mukama waffe aba alabika bulungi. Naffe abakozi tubeera motivated buli wajja, that is our boss. That is my boss. That is my boss. Buli gwensanze whoever cares, that is my boss. So you're good to go. Naye ate era olaba mukyala Lydia. Omanyi omuzungu agamba where there is a successful Chris, there is a Lydia behind. Leka naawe. Tebagamba Lydia. Bagamba woman. Hey, okay. Anyway, Madam Lydia, meeting gye bayise ogimanyiiko? Meeting? Eh. Ekwata kuki?